Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sigawa mulishidi kalenda ya UNEB matu efurumye gowe nali ebweruwe gwanga nali mugwanga erya Uganda nsabo pe amatu owulirize engeri joina okolamu omwana okutuula ebibuzo ebya Piero E oba ebya senior 4 ne senior eyomukaga na sede meka zewetaga okusasula nga registration oli abulungi nnyo mpaku matugo kati nonno ministry ya education wanekibina oba ekitongole ekya UNEB kyasobodde okubanga kifulumya kalenda abaana oba bakandidensi bonna bonna kwe bagenda okubanga batuulira ebigezo byabwe kati kansooke mbikuyitiremu waneno mangu nnyo otegeere bw'oba olina omwana nga kandidenti omanye ddi lwagenda otandika okutuulamu ebibuuzo bye na ki kye weetaaga omwana oyo okutuula ebibuuzo kati abaana abagenda otuula ekibiina ekyomusanvu nga nnaku z'omwezi musanvu omwezi ogwa November bano bagenda beera mu briefing bwe bava mu briefing nga nnaku z'omwezi munaana batandike ebibuuzo byabwe ebisooka nga nnaku z'omwezi mwenda babeerenga bamaliriza ebibuuzo byabwe that is between 8th and 9th of November bwe bagenda okubanga batuulira ebibuuzo byabwe ebyakamalirizo ebigendo batwala mu senior esooka oba mu masomero aga senior abo be baana abagenda okubanga batuula PLE waliwo abaana abagenda okutuula senior 4 abaana abagenda tuula senior 4 matu bagenda kutandika ebibuuzo byabwe okuviira ddala nga 14 omwezi ogwo 10 that is October kitegeeza bagenda sooka aba P7 bamalirize ng'ennaku z'omwezi 18 bagenda sooka balina ate bagenda sembayo okibulya bulungi nnyo paka ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogwa November 2022 okyogedde bulungi nnyo batandika 14 ne bamaliriza nga 18 November kati waliwo abagenda otuula ekibiina ekya senior 6 bano nonno bagenda kutandika nga bali bakamaliriza aba senior 4 bo batandika nga 18 November ne bamaliriza nga 9 ogwe 12 2022 tayemu tebo ogitegedde kati beera muli bulindaala okusasula sente eza registration ekyo nkusaba busabi sente za registration obadde ozisasudde omwana okitegeeza tagenda kubanga atuula ki ebibuuzo bineenu mucho Piero E omwana okusasula sente za registration aina okusasula emitwalo esatu mu enkumi nnya 34,000 shillings then oyagenda tuula ekibiina ekya senior 4 agenda kusasula emitwalo 16 mu enkumi nnya 164,000 shillings emitwalo 16 mu enkumi nnya eza Uganda zagenda okubanga mwatu asasula ate abagenda otuula senior eyomukaga registration bagenda kusasula emitwalo 18 mukakaga 186,000 shillings emitwalo 18 mukakaga essomero lyonna erigenda okwongera mu zino sente registration wa P7 wa esatu nnya genomuteka ku etaano penalty ya kusibwa emyaka egitakka wansi wa 10 oba okusasula engasi ya bukadde 40 kati kiri gy'oli mwana wa maama mwana wa taata bw'oba olina essomero bw'olyongeza lyongeze ku lulwo nawe omuzadde nga tosobodde kutuuka ku ssomero oli bweru w'eggwanga oliwa wonna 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 fuba nnyo omwana ono okuwa index namba ye aba ateekeddwa okujukuwa such that nawe otegeera oba omwana ono yasasula registration oba yali andye ogenda kukola otya okebera
akamalirizo oba okumaliriza okulujeseringa bana abana kugenda bera nga tufundikira omwezi ogwokutaano, that is May. Then bajja bongera mu omwezi omulala, naye awo mu mwezi omulala bajja babakuwayo faini endala. Bajja babakuwayo faini endala singa tosasula mu May, oba May singa gwako nga tosasudde, ojjabba olina osasulayo extra fee. Kati omwana amaze olujesalinga alina okufuna index number. Index number ye ojikebera n'okumanya oba yalujesalinga okola otya, onyigamu kitwanise rig oba reg olya bulungi nnyo, bw'omala ng'okutoolo essimu yo oshegera bulungi nnyo n'ogenda mu message n'oteekamu reg, then n'oteekamu index number omwana oyo gye yakugamba, olya bulungi nnyo, bw'omala ogiteekamu okebere oba ogisindike ku 6602 6600 6602 ojjabba olaba oba omwana wo ali registered oba tali registered. Kikugasizza kati nno naawe jangu nkuwa eddagala erisala omubiri n'okujjanjaba obulwadde oba osaz ku 0701 9685 2. Nzisigala mulishi.